Katonda waffe yeebazibwe. Ne leero nataate lunaku lulungi ku lw'abo bonna naffe ffenna nga tutegeera olw'ekisa kya Katonda ekituweereddwa bonna kubanga bawulira ekigambo kino. Era tusaba Mwoyo wa Katonda abeere bonna naffe tubeere mu kutegeera ebigambo bino eby'ekisa. Era nga tukyayogera ku bulokozi n'omulokozi n'okulokoka, ebigambo ebikulu ebisinga okwetaagibwa eri bonna, ebitawulirwanga eri abo abeegomba obulokozi n'abamu abaabuyingiramu. Kati olw'okutereeza ebyasoba n'okumenya ebyakyama, tusobole okuzimba omusingi omulamu ku lwa Kristo Yesu. Kye kituleeta wano era nga twaniriza buli omu Mwoyo asobole oba nga kuyamba okuba nga otegeera ebigambo bino eby'ekisa. Kati nate tuli mu byawandiikibwa naye nga tuli ku Isaaya essuula y'okuna. Ebigambo bino abigoberera n'oyo abiwuliriza kiyinza obutakubeerera kipya nga twogedde ebigambo bye wali owuliddeko, naye ne bwe tusoma ekigambo nga wali okiwuliddeko mulimu ekipya eky'engeri y'obwakatonda omuntu kye yeetaaga asobole kuba nga naye alina kye yejjiramu. Tusoma nnya Isaaya olunyiriri olusooka. Ekitabo kya Isaaya essuula ey'okuna olunyiriri olusooka. Wagamba nti era abakazi 7 balyekwata ku musajja omu ku lunaku luli, nga boogera nti tunaalyanga emmere yaffe ffe, era tunaayambalanga ebyambalo byaffe ffe, kyokka tutuumibwe erinnya lyo, otuggyeko ekivume kyaffe. Haleluya. Amin. Ekivume n'ekikoli mu byenkana. Omuntu aliko ekivume abaako ekikolimu. Era naffe twetika ekivume kya Yesu, naye kikye nga kirungi ate kyakuba bye bamuvuma oba bye bamukolimiranga ye si kyali. Kati ffe ng'abantu tulina kuba nga tulina gwe twekutteko, tufune n'erinnya lye, abeere nga yafuga oba gwe mutwe gwaffe oba nga bwe bulamu bwaffe, oyo ye mulokozi waffe. Bino bye bagamba nti abakazi 7 balyekwata ku musajja omu. Ekyo luyinza oba tonakirabako ng'ekyawandiikibwa bwe kyogera, era oyinza obutabalabako. N'abaagenda baamukiriza bayinza ba tebaakirabako. N'ekiri ku ffe leero ng'ekkanisa nga ffe twekutte ku Katonda omulokozi waffe, tusobole kuba nga tubeera balamu, nga tujjawo ebyaffe. Wano baga nti tulirya oba tulyambala bwe kyabadde, boogera tetunaalyanga emmere yaffe era tunaayambalanga ebyambalo byaffe ffe, kyokka tutuumibwe erinnya lyo, otuggyeko ekivume kyaffe. Otuggyeko ekivume kyaffe, nga balaga oba nga ekyawandiikibwa wano kikulaga nti omuntu alina aba mumalirivu kakibe ki nga tetulina kye twetaaze ku ggwe. Wabula kuba oli bw'ayogera ku mmere n'ebyokulya aba akakasa nti mumalirivu nga tewali kirala kye yeetaaga. Wabula kye yeetaaga obulokozi bw'ono gw'ayagala, obulamu bw'ono twagala gobeera omulokozi waffe, tutuumibwe erinnya lyo, naye nga tewali kye twetaaga kirala. Nga waga nti bw'eba emmere tojja kumpanga, bwe kuba kwambala seetaaga kyakwambala, naye nze njagala tuumibwe erinnya lyo. Tugezese ku musajja n'omukazi nga bwe bali. Omukazi atuumibwa erinnya lya bbaawe. Kati ekyo kimumala ne bw'oba tomukoze kirala. Wano kye bategeeza. Kati erinnya lya bbaawe ye lye yeetaaga. Mukyala John, mukyala Petero, mukyala gundi nga bwe baba bakutegeeza. Ekyo kimala omukazi kusinga kumuwa emmere
naye nga talina linnya lya bbaawe. Kati buno bwe bulokozi. Obulokozi mubaamu erinnya, obulokozi mubaamu obulamu, obulokozi mubaako gwe weekutteko. Kati abasinga baalokolebwa walinga bwe twalabye abatugobera bulijjo ebigambo nga bwe byabadde nti oli bamugamba abedda nga be bamugamba abedda babagamba bwe bati ye naayingiramu ekyo kye bamugamba nti babaga nti mulokokenga naye era nga nawe nawutegeera nti bw'olokoka mu kulokolebwa okw'omwana singa abedda bwe bakugamba wabula ng'omwana bwakugamba olokolebwa ng'olina kye weekutteko ng'okirabako naawe ng'okikutteko. Obwo nga bwe bujulizi. Obujulizi bwe bukwatikako nti nze nalokolebwa eyandokola wuuno n'erinnya liirino mwekutteko nsobola mulabira mulaga. Kati awo tusobole oba nga tukakasa tuve mu bulokolebwa n'okulokolebwa n'obulokole nga kye weekutteko tokinnyonnyola tokiraba. Erinnya nga tolirina ne bw'oba naawe tolimanyi. Kwegamba n'oba ng'oliawo bw'otyo kati kino kye bannyonnyola wanali mu kunyonya ebigambo by'obulokozi. Abalokolebwa si basajja. Kye tujja wano abakazi be beetaaga omulokozi ng'omukazi bw'abeera n'omusajja we okumuwa byetaaga byonna. Kati obulokozi bw'abakazi eby'abakazi bya lugero bwa kanisa. Ono gwe balinda omusajja omu gwe beekwatako ye mulokozi. Yaba Katonda. Katolina Katonda ng'omusajja wo. Bw'oba mulino mwekutteko, bw'oba mwekutteko erinnya lye olirina oba olirimu. Oba tubyetuuma bwetumu ntuyimba nti twalokolebwa nedda tulina kuddayo. Wabeerewo mulokozi, wabeerewo n'abaalokolebwa mu bulokozi bwe. Ate byetyo nga bwe bwayogera nti bamwekwatako ne baweebwa ne bagibwako ekivume. Ekivume kyakugibwako oba gwe kyakiraba. Ekivume kintu ekyotayagala ekikuliko ekikutambulirako. Ekibi ng'endwadde n'ebirala byonna kyakuvaako. Bano bakakasa nti ffe kaasa tutumibwa erinnya lyo. Ekivume kitugibwako. Tebagala nti ekivume kye. Ekivume kyabwe bw'olokolebwe kyali kinga ekivume kyali kyotayagala kikugibwako lwoli. Era obulokozi kitegeeza twagibwako. Okufa twagibwako, ekikolimo twagibwako, endwadde twagibwako, emizimu emitawaana, kwetaaga bwavu twagibwako. Obwo bwe bayita obulokozi. Kati bw'oba oyogera eby'abasajja n'abakazi nsomero olwokubiri awo tuveewo. Tuli ku Isaaya ensula ey'okuna olunyiriri olwokubiri. Ku lunaku luli ettabi lya Mukama liriba ddungi era lya kitiibwa, n'ebibala by'ensi biriwoomerera nnyo. Biribawoomera nnyo abo abawonye ku Isirayiri. Biriba birungi. Olwokusatu. Awo lulituuka oyo asigadde ku Sayuuni n'oyo abeera mu Yerusaalemi aliyitibwa mutukuvu. Ye buli muntu aliwandiikibwa mu balamu mu Yerusaalemi. Okitegedde? Bye twabadde twogera waggulu si by'abakazi n'abasajja. Bya ttabi ate si bya ttabi. Ndowooza okitegedde kati. Ettabi boogera Kristo. Boogera ku mulokozi. Kati omuntu tanaba wane ettabi lyaffe tufuuka matabi kuye nga kyekikolo. Naye era lyetabi ekkulu oba kyekikolo mwe tubeera nga tunywezebwa. Kati bagaye ku lunaku luli lwe luliwa wana bakazi lwe bagamba. Lwe lunaku lw'obulokozi nti era abakazi musanvu balyekwata ku musajja. Ku lunaku olwo nga bamwekwatako lwe lw'obulokozi. Bakugambe nti ettabi si ttabi lya miti gya wammwe, ettabi lya Mukama liriba ddungi.
simanyi oba okifuna bulungi liriba ddungi era era lya lya kitiibwa. Ekitiibwa ky'oyo mulokozi waffe olwaleero bakivudde nnyo ne bakiteeka ku levo ya visa. Owulira nga bikutama n'okutama. Bakiteeka ku levo ya poloti era bye bireeta n'abantu. Bakiteeka ku levo y'obufumbo bw'abantu yambaga gawuni y'okulunda enkooko, okufuna magi, kusoma mu ssomero gye baamuteeka. Naye wano ettabi lya Mukama linaba ddungi nga likola bulungi, buli we liyita wonna, buli we balitegeera wonna nga waliwo okuwonyezebwa. Ate n'ekitiibwa nga kyamaanyi. N'ebibala by'ensi biribawoomera. Bali bakazi kasita weekwata ku ttabi eryo nga bw'oba oggwa nga weekwata ku ttabi likunyweza. Kati abo bakikoze abalokolebwa baalokolebwa booga nti abalokole balina kubanga obulamu bubawoomera, bye bakola bibawoomera. Sinaku biribawoomera ebibala byaki byensi, kulwanga ono mulokozi ajidde ensoko erokokere ku ye ng'ate be bana bamwekutteko. Okitegedde bulungi? Abawonye ku Isirayiri biriba birungi. Abawonye ku Isirayiri be balokolebwa. Jjuka ku Isirayiri kuliko abafa. Kati bana bafa ku Isirayiri tubalaba ku Bayisirayiri ba leero nga n'okufa kwabwe kukyabatambulirako, ne batwala mu kufa nga bikyabaliko, nga zendwadde gy'emizimu gy'emitawaana, ebibala okufa nti kukyaliwo oba okufa okwetaaga, enjala, entalo, byonna bikyabaliko. Kati n'ogamba erino tabikweriri, bwe liba kweriri baalyekwatako, bwe baba baalyekwatako ddala ekyaluma nga bwe kyogera ekivume kyavaawo. Kati tubuusabuusa obulokozi n'okulokoka abantu kwe boogerako nga tukebedde obulokozi Katonda bw'ayogerako mu Bayibuli. Kati twogera ku kulokolebwa n'obulokozi bwa Katonda bulagirwa obutali bw'abantu bwe beepatikako nga bali mu magezi gaabwe. Kati olunyiriri lwokusatu ne lukulaga ntaawo kyawo lirituuka. Oyo asigadde ku Sayuuni n'oyo abeera mu Yerusaalemi aliyitibwa mutukuvu. Tuli mu Sayuuni, tuli mu Yerusaalemi, tuyitibwa ki? Ekyokuyitibwa kikulu nnyo. Aliko emizimu ayitibwa ki ate nga gaayalokolebwa? Ayitibwa mutukuvu. Aba abulako. Simanyi omutukuvu abeerako emizimu. Nze simumanyi. Naye olwaleero kyewuunyisa tulinayo batukuvu bo bwe bagamba nga baliko emizimu. Era agamba nendaba omutukuvu ng'ayogera n'omutukuvu. Baliko emizimu, baliko ebikolimo, beetaaga. Ate bagamba balokolebwa. Eyalokola atulokola mulamu mwesigwa mutukuvu balokodde bamufaana. Singa bano bakazi beekwata ku ono omusajja bamufaananira ddala n'erinnya lyerimu. Batukuvu baba boogera n'omutukuvu. Kyali kye baba. Omukyala w'omuntu abasinga obungi batuuka ne bafaanana empisi. Era mutume oluusi nakala ne babeera bagamba ono ng'afaanana. Obadde mbadde ngamba nti teri ddogo eri Isirayiri, naye bwe wataba ddogo eri Isirayiri nga gw'ogamba oli mu Isirayiri nga waliwo eddogo, Katonda alimba, Katonda talimba. Ekitegeeza Isirayiri eyo ebulako obulokozi okubanga butuukirira nga bulabisibwa. Isirayiri eriko eddogo ye Isirayiri eno ey'okufa. Wano nga bwe tulabye mu lunyiriri olwokubiri. Era bwe tusanga omulokole eyalokolebwa mu bulokozi ye bw'agamba nti ate ng'aliko eddogo nga lyamukwata. Simanyi oyo bw'aba mu Isirayiri nga bw'agamba aba waakufa nga si yalokolebwa. Ate ye ne bw'agamba nti yalokolebwa yagambye tafikawo, asigadde yaliyitibwa mutukuvu oba yalokolebwa. Kati oli mu bulokole oba walokolebwa mu bulokozi mwabo abaafikawo ye Katonda baalokola, oba oli mu bulokozi bwabo Isirayiri yonna. Okitegedde? Abo bagambe nti buli muntu alibwati yasigalawo mu Yerusaalemi, Sayuuni, bawandiikibwa. Abo buli muntu awandiikibwa mu bulamu.
alaamibwako bulamu ne bumubaako ne bw'aba atambula alaga bulamu talaga mizimu talaga bw'oba olaga mizimu kati Katonda yabeera muggo oba olaga ekiri muggo oba olaga ekiri muggo kati baakulokola mu ki ekibuzo kikulu gwalokolebwa era yalokoka nga oliko emizimu oliko kwetaaga oliko endwadde oliko kufa oliko bikolimo oliko bisiraani olagaani weekute kwani kuba abantu bakazi bo beekwata ku musajja balaga obutukuvu bwe balaga babeera gy'abeera mu Yerusaalemu mu Sayuuni gwobeera wa emizimu gino gikukwatidde mu Yerusaalemu nedda gikukwatidde ku Sayuuni tekisoboka kukwatira mu Sayuuni omusajja gimuyiseekwa gwe weekuteko oba ettabi lino baliyiseewa omutukuvu abaako ebyo katubuusa naye nga tunabuusabuusa kitandikire kufe nga kigenda eri bonna ddala bino ebibala bwe biba tebikuliiko oba ebisuubizo tebikuliiko osuubira oli oba wayingira mu ekyo kye baasuubiza Musa kyeyaga nti muyimire buyimizi munaalaba obulokozi leero temuliddamu kulaba mu Misiri oyo ate gwe omulaba ate gugamba nayimirira ate nze nalokolebwa ate nze navaayo tolaba osigala ng'okyaliyo kati omuntu ayinza kweddamu naye yeka n'afuna ansi ti bwe mba nalokolebwa nga mpitibwa namulokole ku kyalo naye emizimu egiri kubala batalina bakulokolebwa giri ku nze okwetaaga okuli kubo nze mbasinga endwadde ziri ku nze mbasinga ne ziri ku bo weetaaga kukebera kyewakkiriza wandiba nga walokoka nga tomaze kwenenya wandiba walokoka nga bedda be baakubuulira ng'ogenda kulokoka ate nga walokoka n'ekitala ate nga kati watalokola n'ekitala nsuubirawo omuntu ayinza kuddayo nayeekebera n'amanya nti waliwo ekiriwo sooka onsomereyo olubereberye olwa 3 lunyiri lwa 23 nyoke nkulaga ekifaananyi ekirala lubereberye 3 lubereberye essula eya 3 olunyiri lwa 23 kino ekigambo kyemuwulira kyemulaba kyekigambo ekiwulibwa era ekikkirizibwa tuleme kwogera nga tugamba nalokoka nalokolebwa ngenda kukkiriza okulokoka ebizibu byenina kati neetaaga kulokoka ojja kusanga nga n'abaaloka babirina n'okubisinga gwagenda kukola ki kulokoka gwatotegedde era abasinga bagamba nti nina ebizibu bingi kati nsigalidde kulokoka tetulokoka olw'ebizibu bingi tulokoka lwa bulamu kati awo weewala ekizibu nsomera lubereberye 3 olunyiri lwa 23 lubereberye essula ya 30 olunyiri lwa 23 n'aba olubuto n'azaala omwana n'aba olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi nayogera nti Katonda anzigyeko okuvumibwa kwange ekivume ekituvaako naki biri bya musajja kati ebigambo biyinza bebizibu okunyonnyola bali abayegamba nti tuneekwata ku musajja ono ojja abalaba nga beekute ku musajja abafunye erinnya abagibwako naye ate byonna birimu ekyama ky'omwana n'azaala omwana omwana gw'olina omuzaala naani musajja akyakuzaddemu omwana gw'oyogerako omwana kale bw'oba mulina omwana gyeko wulira kyebaga nti n'azaala omwana ye bw'agamba ng'amaze omulaba n'amugamba nti nzigiddwako ki nzigiddwako ekivume olaba abakazi bali kyebaga tugibweko ekivume kyaffe tekimala gavaako olina kuyigirizibwa eby'omwana n'okutuuka kutegeera omwana kuba naye oli yazaala omwana we n'amutuuma nti ono y'anaatuwummuza Katonda agamba erinnya lyamutuumye ekivume kinaakola ki kinanzigiddwako anti nuwa kitegeeza nti ono y'anaakola ki y'anaatuwummuza ye mwana leeta okuwummula naye olaba bali nga balina ennaku n'okutegana okiwuli balina ennaku balina okutegana balina buli kimu kiri ku bali ate ono mwana wa bulenzi ekivume ne kikola ki nekimugibwako
kina tujibu olumazeeyo olwabiri lubadde luweddeyo naabo olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi nayogera nti Katonda anzigyeko okuvumibwa kwange. Ani akyogedde ekyo bw'osoma waggulu? Rebeka Rakeri muka Yakobo oyo ye mukya eyo ye kanisa entuufu okiwuli n'azaala omwana mu mazima ozaala mwana ng'ogategedde ate amazima tigakuleetera ennaku galeeta essanyu bwe galeeta ennaku eyo eba ereeta essanyu ng'omukazi bw'aba azaala n'alumwa naye ng'agenda ozaala omulenzi erinnya lye nga ligenda kubeera eddamu tagenda ozikirira n'azaala omwana n'agamba nti ekivume kyange kikoze eki kinzigiddwako kati abakazi ne bagamba tukwekwatako ekivume kyaffe kikole ki kituveeko obwo bayita obulokozi naye bw'osanga walokoka naye ng'ekivume kikuliko bw'oboga nti olina omusajja nga ye Katonda kebera musajja kimu akebera omwana ye waali bw'oba wakkiriza Katonda amazima g'ekigambo kye wakitegeera eby'omwana n'eby'omusajja tubiveeko byalumu naye bw'oba wamukkiriza ekigambo kye wakitegeera bw'oba wakitegeera ky'okola bw'oba okikola okikola nga bw'alagira oba okikolera mu bujeemu okwo kwe kulokolebwa. Tusomeko Yeremiya Zakariya naye nga tunasoma Zakariya tusobola tusooke Yeremiya 28 nzikiriza nti bulijjo Katonda mwesigwa. Yeremiya otuuse 28 soma kuva ku lusooka. Tusoma ekitabo kya Yeremiya essula ya 28 olunyiro olusooka. Awo lwatuuka mu mwaka ogwa Zedekiya kabaka wa Yuda nga kyajja atanula okufuga mu mwaka ogwokuna mu mwezi ogwokutaano Kananiya mutabani wa Azuli nabbi ow'e Gibeyoni n'ayogera nange mu nnyumba ya Mukama. Bakabona n'abantu bonna nga we bali. Ono nabbi ayogera mu kanisa bye tusanga oluusi nga amazima teganajja waliwo abalala baliyo. Waliyo bannabbi abedda wali abaweereza waliyo omubuulizi ono Yesu gwagamba nti mwagambibwa bedda kati kino kyenzijeeyo kyekiri kye twayogeddeko nti waliwo abaalokolebwa mu njiri y'ababedda ababagamba kati nga bw'olaba nti Yeremiya yazze n'amazima ddala yazze ne Kristo yazze n'omwana aleeta obulamu waliyo abalina abaana eby'abaana tubyogerako naye ebanjiri buba bulamu wuno yani Kananiya ye wedda ali mu kanisa abagamba ebyobulokozi era wano bye bagenda kwogerako era nga njagala osome bulungi tuyinza n'okukoma ku ssuula eyoka sobole kunnyonnyola ensonga eno alaga nti ali mu nnyumba yaani ya Mukama ye tagifuula yakusabiramu wabula mpuku y'abanyazi balokole muweereza wedda bagamba ebyobuloko tabagamba birala ate kyekirungi naye nga balokolebwa mu bukyamu balokola tali wakulokoka ne bazikiriza owokulokoka era ono bw'aleeta ebigambo by'okulokoka ebyobulamu akubibwa n'empi kubanga yogedde amazima attibwa avoolebwa tasibwamu kitibwa kubanga yogedde ebigambo by'obulamu bino bigambo tibikirizibwa n'abatuula leero nga yalokoka yayinza kujjako naga abantu nga bali bwe bagamba Yesu nti addibya amateeka so nga no bye bagaddibya yagaddibya gwewuliriza tusoma Yeremiya essula ya 28 tugenze ku lunyiriri olwokubiri nti bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye Katonda wa Isirayiri nti mmenye ekikoligo kya kabaka w'e Babuloni. Anayogera Kananiya owedda yabuulira ekibiina kubanga gandi yayogera nga abantu bonna bakola ki we bali oyo bamuwuliriza sima yabakungaanya ati anti abantu bye baagala buno bwayogerako obulokozi bw'atyo bw'ayogedde Mukama Katonda w'eggye ye Katonda wa Isirayiri timmenye ekikoligo ekivume nkijjeewo nayo limba endwadde engijjeewo tekimala gavaawo n'endwadde temala gavaawo n'okufa tekuvaawo n'okwetaaga tekuvaawo ebyo sigalo byogerako okujjawo nga wamanya wategeera nga weekutte ku Mukama. Abakazi 7 nga beekutte ku musajja ono anti lwe luli luyimba nti neekutte ku Mukama
weewaawo embuyaga naye ate ayimba buyimbi nga tamwekuteko olusigadde luyimba. Bw'oganye neekute ku Mukama gweekuteko kati kisingako okusirika naye gwe ng'okikoze kusinga kukyogerako ate nga tokikoze. Tusoma Yeremiya essula ya 28 olunyiriri tugenze ku lwokusatu. Emyaka 2 emirambirira nga teginnaggwako ndireeta nate mu kifo kino ebintu byonna eby'omu nnyumba ya Mukama Nebukaduneza kabaka w'e Babuloni bye yajja mu kifo kino n'abitwala e Babuloni. Baagala eby'amangu kiwadde ekyo kiwadde Mukama yayogedde. Leero oyo atudde olokose bw'atyo bw'ayogedde owulira waggulu bwe yatandise bw'atyo bw'ayogera Mukama olwokubiri wejje Katonda wa Isirayiri. Ebyo byayogera kiwedde byangu endwadde tiwali naye nga bagenda kusigala nga baziraba okwetaaga bagenda kusigala bakulaba emizimu bagenda kusigala bagiraba. Abooluganda bw'oba olaba emizimu lwana najjo gikukube obwavu bukukube okwetaaga kukuliko endwadde zikuliko eyakubuulira yewedda yakwatuza enjiri gye wawulira ya Katonda naye yagikugamba beebala ab'edda baabagamba ffe tubagamba ebyakaaka n'ebyomwana ebyamazima ebyobulamu. Kati buli omu akebere gye bano byangu abifudde emyaka 2 naye tugenda wulira omusajja ow'amazima kyayogera. Kanzireyo ku lwokusatu ngende ku lwokuna. Emyaka 2 emirambirira nga teginnaggwako ndireeta nate mu kifo kino ebintu byonna eby'omu nnyumba ya Mukama Nebukaduneza kabaka w'e Babuloni bye yajja mu kifo kino n'abitwala e Babuloni. Ngenze ku lwokuna. Era ndikomyawo mu kifo kino Yekoniya mutabani wa Yekoyakimu kabaka wa Yuda wamu n'abasibe bonna aba Yuda abagenda e Babuloni bw'ayogera Mukama. Kubanga ndimenya ekikoligo kya kabaka w'e Babuloni. Genda mu lwokutaano. Olunya olwokutaano. Awo nabbi Yeremiya n'agamba nabbi Kananiya kabona nga we bali abantu bonna abayimiridde mu nnyumba ya Mukama nga we bali. Nabbi Yeremiya n'ayogera nti Amiina. Mukama akole bw'atyo. Mukama atuukirize ebigambo byo by'olagudde okukomyawo ebintu eby'omu nnyumba ya Mukama n'abo bonna ab'omu busibe okubajja e Babuloni okubaleeta mu kifo kino. Nange ngamba taamiina eri abo bonna ababaga nti mwawonyezebwa era bonna abaga nti emizimu gy'abava ababaga mwena nti mwalokolebwa. Amiina. Mukama akole bw'atyo naye era mujja kusigala nga mubirabako kubanga si bwe bityo bwe bikolebwa. Emyaka 2 ababiri si be balokoka ate emyaka 2 kyama onalina obusiru bwajjayo naye ate nga kituufu. Emyaka 2 Katonda tasobola era tayinza kubanga 2 tulaba ababiri kira kyogera ku lw'ababiri obulamu butalokolebwa ye bwalokola mu myaka 2. Kananiya agamba ababiri ab'okufa ku Isirayiri asigadde aweebwe nga bwe tulabye mu Isaaya nti abaliwo nawo abasigalawo oluvannyuma lw'okufa be balirokolebwa. Kati agamba nti abaliwo be balirokolebwa mu myaka 2. Nange mbagamba nti amiina. Ababiri si be balokolebwa wabula 3 be bakola ki? Be balokolebwa. Kwaga kutanula kaakano ennyumba ya 3 eyawukana 2 n'abasatu. Ababiri be balokolebwa oba 3? 3 be bobulokozi. Kati wulira ono musiro mugwagwa bedda kye bababulira nti mwalokoka mbakakasa Katonda mwesiga era w'amazima mujja kusigala mulaba emizimu nga muyima mu njiri eyabedda gye bababulira. Era wulira bw'abaga olunyiro ntaamiina Mukama akole bw'atyo naye nga kimanyi tajja kukola bw'atyo tibalokoka bwe bati. Era abagamba balokoke n'ekitala balokose n'ekitala ye bw'abagamba. Tugenze ku lunyiro olw'omusanvu wano nabbi Yeremiya ayogera. Era naye wulira nno ekigambo kino kyenjogera mu matugo ne mu matu g'abantu bonna. Olw'omunaana bannabbi abansooka nze abasooka nze naawe abansooka nze era abakusooka gwe edda balagulanga eri ensi nnyingi n'amatwale g'abakabaka amakulu nga balagula obulwa n'obubi
ne kawumpuli. Nabbi alagula emirembe, ekigambo kya nabbi bwe kirituukirira, kale nabbi alimanyibwa nga Mukama yamutuma mazima. Olw'ekkumi. Awo Kananiya nabbi n'ajja omuti ku nsingo ya nabbi Yeremiya n'agumenya. Olw'ekkumi n'olumu. Awo Kananiya n'ayogera abantu bonna nga we bali nti bw'ati bw'ayogera Mukama nti era bwe ntyo bwe ndimenya n'ekikoligo kya Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni nga nkijja ku nsingo y'amawanga gonna emyaka 2 emirambirira nga teginnaggwaako. Awo nabbi Yeremiya ne yeddirayo. Okiwulira, ekiseera kituuse ffe twesirikira bategedde bino naye obulamu obulokolebwa bulina kulokolebwa oluvannyuma lw'okufa kw'abangi nga be babiri. Era gaa nti emyaka 2 nga mirambira nga tekinaggwaako, ekyo tekiriyo ne bw'oba weebase kati atalokola obulamu obwo. Era abantu bwe bamuteereddewo abuwe visa, obulamu obusaba visa kati si bwalokola. Obusoma ebyo obuzimba amayumba si bwalokola, bali babazimba okufa ne kubagwako. Kati ebyo si byebyo. Era alokolebwa nga bedda be bamubuulira. Ye alokoka azimba ennyumba awase tandikewo business afune ssente. Ate ebyo obwo obulamu bwebwo bw'omukyamu. Singa olabye kiriwo nti nabbi ono mukyamu akubaani? Akuba nabbi omutuufu Yeremiya. Kuba yogedde amazima. Naffe batukuba. Abikuba n'abijjako ebyo mubijjako boogera ku ki. Bakasuka amayinja. Kati nabbi n'amuvaako. Ne bw'oba byetegeeza mu maaso nga bigoberedde, nabbi amugamba nedda emyaka 2 nedda wabula 7. Ani ayinza okukkiriza mu bakkiriza agumiikize emyaka 7 gy'omugamba nga ona mugamba 2? Waki nange ngenda n'oyo w'ebiri kuba ebibyo byanguwa. Kati kye bava bagenda n'ow'ebiri emizimu ne gisigalako ne baguma naye baatugamba 2. Kubaga omuweereza wange talyanguyiriza. Tewali kwangu abamukiza tebalyanguyiriza. Kyovola n'olwaliro obufumbo bw'abakyankanako nti omuntu amugambako lero ne bagenderawo. Endera bagamba ng'omwaka ne guwera nga bateekateeka. Waliwo yeeteeseteese oba ayinza okuteekateeka omutima gwe ku lwa Katonda n'enjiri. Waliwo ayinza kutunda ebibye olw'enjiri, waliwo ayinza kuleka ebibye olw'enjiri ne lwa Kristo lw'amazima. Kakino kye tubagamba nga tumaliriza. Nti obulokozi n'okulokoka bwe biba bikyamye kikuyamba okutegeera nti byakusobako. Byebintu kato okuwumula nga tekuliiko, emirembe nga tegiriiko. Jjukira ono mugwagwa kyabagamba nti mirembe naye nga emirembe tiguweze eki. Bwe babagamba nti muli mirembe naye nga tebagirabako, kukakasa nti balaba mirembe. Era emirembe gya Katonda gijja luvannyuma lw'oyo atali wa mirembe okugibwawo oba ng'omwawula ng'omutegeera. Tubeere mu bulamu bwe, tube mu bugagga bwe, tubeere nga tukusse birungi ebibye ng'ebyomubi biweddewo n'omubi nga weddewo. Era nzikiriza nti bonna abanaagenda kuwulira ekigambo kino n'abo bakiwulira kigenda obayambako kweyongera kutegeera oba kyeyongereko okubabuuza kuba tebaagala kubula tebaagala kumanya. Kati kyekiseera kino buli awulira buli ategeera ategeere nti gano ge mazima akole era akkirize. Tubasaba abooluganda bino bwamuleme obitwalira awo naye obikole era obikkirize. Katonda batuweera omukisa mu linnya lya Yesu. Era tukkiriza nti waliwo ky'oyize ate kyotegedde leero ate kiyinza okukyusa n'obulamu bwonna okusingawo. Mukama watuweera omukisa nga mukkiriza okulokoka okwaddala okwalagibwa Katonda mu linnya lya Yesu. Amiina.